Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala, ku ddagala ery'omudibo. Njagadde mbawe ku ddagala ly'omudibo, mubeere nga mulikozesaako, ligenda kuba libayamba bulungi nnyo kuba kweyambulula wamu n'onaaba ne ku ddagala eryo eribeera ery'emikisa, naye liba litunuulidde nnyo ku nsonga eyo ebeera ey'omudibo. Omuntu aba n'omudibo y'oyo abeera nga takwanibwa, nga takwanibwa ne babeera bamukwanye, kwegamba ne babeera bamukwanye era bifiira awo. Era ne ku basajja nammwe mukirina, ojja kusanga omusajja ng'oli wakwana omukazi, omukazi amugaana. Omusajja newaba nga alina ssente zifaana zitya, kwegamba ng'akaka bukasi mukazi ono okumwagala, oba ng'okaka bukasi omwana omuwala okumwagala. Okitegeera bulungi nnyo, ebiseera ebisinga ekintu ekyo mubeera nakyo kye bayita eky'omudibo ku sayidi yonna, ey'omusajja wamu n'ey'omukazi, oba ey'omuwala wamu n'ey'omulenzi. Omudibo y'oyo omuntu abeera nga takwanibwa, newakwanibwa tebigenda wala, bikoma awo. Era wamu n'omusajja ng'oteekamu ssente zo, naye omukazi ne yeekyanga, omuwala ne yeekyanga, nga tetulabika bubi. Musaanye munabe ku ddagala lino, ligenda kuba libayamba bulungi nnyo. Okusookera ddala tutandike n'eryo eryambulula. Nkusaba ofune akambula, ofune amazzi ga mukoka, ofune ke bayita akazunzanjuki. Ebintu ebyo bifune, biri bisatu, si bizibu. Nkusaba oddire akambula okayengere wamu n'akazunzanjuki mu bbaafu, teekamu amazzi ag'ekigero, ofune n'amazzi aga mukoka, oteekemu ng'ekikopo kimu oba ekitundu ky'ekikopo, okiyiwe mwero eddagala ly'oyenze. Kati bw'omala obiyenga bulungi nnyo, nkusaba ofune w'onaabira, naye olina kunaabira bweru, tonaabira mu nnyumba, naabira bweru, tonaabira mu kinaabiro ky'ebweru, wabula naabira bweru. Kakati bw'obeera onaaba eddagala lino, nkusaba obeere ng'oyogera nga bw'onaaba, oba tukuyita okulaamiriza, ogambe bw'oti, gamba nti kano kambula, njagala kanyambululeko omudibo, kazunzanjuki aguzunze ng'aguzza gye gwava. Era ogambe nti gano mazzi ga mukoka, njagala gankokooleko omudibo, kazunzanjuki aguzunze ng'aguzza gye gwava. Oddemu obigatte wamu, oddemu era ogambe bw'oti nti kano kambula, njagala kanyambululeko ebyo byonna ebitali birungi, kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Era oddemu ogambe nti gano mazzi ga mukoka, njagala gankokooleko ebyo byonna ebitali birungi, kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Bwe kityo bwe kiri. Eddagala lino oteekeddwa ddinaaba budde bwa kawungeezi, ssaawa nga 2, 3, 4, 5 bwe zityo ez'ekiro. Okitegeera, eryo eddagala eryambulula olina ddinaaba budde obwo. Kati bw'omala okunaaba eddagala eryo, kati ate nkusaba okeere ku makya kw'olwo ennyini. Ekiro onaabye eryambulula, kati keera ku makya obudde bukedde, ssaawa nga 12, kkumi na bbiri kitundu, obeere ng'onaaba eddagala ery'emikisa. Nkusaba ofune olweza, ofune ke bayita akasekera akatalina maggwa, oba tukayita akawuukiwuuki akatalina maggwa k'olina okufuna, ofune kayaayaana, ofune omukaabira. Mukaabira olina omufuna. Kati bw'omala obifuna byonna biyengere wamu, olweza, akasekera akatalina maggwa, kayaayaana wamu n'omukaabira, bigatte wamu obiyenge bulungi. Mukaabira ofuna bikoola. Kati bw'omala obiyenga bulungi, nkusaba obeere nabyo ng'obinaaba, nkusaba nabyo binaabire bweru. Kati bw'obeera onaaba oba olina okwogera oba okulaamiriza ng'onaaba eddagala lino, osobola okugamba nti guno mukaabira, njagala buli wempita babeere nga bankaabira. Kati bw'omala okulaamiriza ekyo, era osobola okuddamu n'ogamba nti kano kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera. N'oddamu era n'ogamba nti kano kayaayaana, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga njaayaanira. Bwe kityo bwe kiri, naaba nga bw'olaamiriza, naaba nga bw'oyogera, eddagala eryo ddungi nnyo, lya mikisa. Kambawe WhatsApp namba yange, gwe atategedde osobola okubeera ng'ombuuza ku ddagala lino ku vidiyo eno, ngenda kuba nkuddamu bulungi nnyo. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange, nja kuba nkuddamu onaaba olina ky'ombuuzizza ku vidiyo eno. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo, mubeere bulungi, mweraba.